tuchali ku the buzz UG tuchali kompola mpola kubago amaule tuchaina manji tucha following story ya Andrew Kabura gwecho ino kumanya nti Flaviar Siwakunoba ngabwe mbadde muchisubira ngabwe chimanya nti ebintu byatabuse byamutabuseko abantu ne batandika ku predicting embera naye Siwakunoba gwatanaba ku subscribing asoko subscribing ngabwe nkugambye nti mwe ngabwe mbadde musubira nti chi endinze in tears kwa abantu badde batansogama nti omukwano gwa Flaviar Tumusiime ne Andrew Kabura ekintu kyabwe kiyise chi endize in tears ngabo chimanyi nti Andrew ebintu byamutabuseko yabadde akitinga ku mukazi we Flaviar Tumusiime naka kawala ebintu byalikinze esonga ze zabadde akola mu bubba mu byama kyasobola kubanga kirikinga ne kiyika tubadde tulya watene tulira kusonga za Shila Nduhukire ono munama ulire owamanyi kakati ekintu kitabuse naye abantu pressure je bataddewo ku social media ngabagamba nti Flaviar Tumusiime agenda kuba anova siwe chiri iyo no mukazi tagenda kunova agenda kusigalawo atambuze obufumbo bwe irabwe kino kuba kubagwe nobo gama nti onove tosobola kufuna yo mtu nga wanjawo bino kino ekintu kya bulijjo era oyinza kunova ate no sangoli ate nga ina mu degree mu kintu kyo kuchitinga kakaji kyo ino kola just kukulinga embera no sobola kuwango ngojitambuza wade pressure ya amanyi eriwo tagenda kubyogera ku zinesonga yagenda kutambuza emirimu jenga bulijjo akole mirimu je asigale mu bufumbo bwe kakati yawo musajja yamanyi oba agenda kuba musaba ekisonyo kubanga ye kye yakoze ekintu kibi nnyo ng'omuntu omufumbo atenga oli mu mawulire oli mu limelight abantu abasinga bali eyo baba kufollowinga oba okoze kibi nnyo okukitinga ku mukazi w'abantu gwe bawa respect nawe nga bakuwa respect so zesonga bwezite kweziri omukazi tagenda kunova abantu abadde besunze abagamba nti kijja ku ending in tears n'abantu nga epasi kiwanga bo kimanyi nti epasi emabega kwao epasi yagezaako okukwa na Flaviar Tumusiime era ono musajja Andrew Kabura yamumutwalako kakati epasi bino byo nabwe yabiwulidde naye natandika okwesunga n'agamba nti kakati kiwedde omukazi nja kuba mweza naye kati epasi nawe kikulidde dayo wa mathake kubanga Flaviar Tumusiime togenda kumufuna muganda wange tagenda kunoba mukazi Akyaafumba naye era tetuina kunenya Andrew Kabura yeka n'abakazi abamu muletera bababa mwe obaba sajaba mwe okubakitingako ngabo kimanyi nti omukazi nga Flaviar Tumusiime aliko pret nyo osanga waliwo byatakola bulungi ye wakamu maka ngobudde wechiro bababa mwe mbawe time na yaba mukumwe okubanti muri corporate mwasoma muri ne mirimwe jamanyi obuddo bwekiro bababa mwe timba wa time mbera ku computer mbera ku masimu kakati ze zimu kusonga eziletera abasajja okuchitinga kakati bolaba kana kawala kamase Twinomujuni kali free nyo bolaba ne video ze ka posting anga kazina kakati ebimu ku bintu ebisikiriza abasajja nebo batoli mulungi nyo naye bobo ine bintu byokolanga byanjawulo era kyovola abasajja bamu bawasaba kazi nga si balungi nova ino gamati ono gai naye kana kawala nga kabi yakagala ko kinenga kaine ebintu byekakola ebyenjawulo ebimusanyusa gwe byotasobola okumanya so kakati zezimu kusonga lwaki tugamanti abakazi abamu ino kwetereza esonga eziletera bababa mwe kubakitingako ziva kumwe so sofa zezesonga nga bezimiridde naye fena tumusasiddeko bambi embeera eyo bwetyo buli omu agiyitamu era kati mwe mikwano gye mwino ku playing a part enene kati abamu mwinzo kumwa advice nga mugamba nti anobe nebo noba era omusajja gw'ogenda okusanga ayinza okola ekintu kyekimu kati kisingako okusigala woli ne musobola kubanga mutegeregana mu bufumbo bwammwe esonga zo bwezityo bwezikyali naye tukyagenda mu maaso n'okuwa update zonna zonna nga bwekimanyi nti ku the buzz fe tukuletera buli kimu kyolina okumanya tetukulekaawo mu bbanga te weebuuze nti aha kyekizeeko kyekiddako yenjawulo gye tulina ku the buzz UG MC Morio UG wendi ne timu yange gwatana ba kusubscribinga era still ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga omanya esonga zonna nga bwezitambula.